Samantha finally mumaze ne muwangula era omukolo gumaze ne gugwa na yakibuuzo ekiriwo babu anasobola okujjanano na Samantha kubanga tukimanyi bulungi omwana ow'obuwala omusajja aba alina okujja munnange n'abeera nga amunona mu butongole ng'oggyeko bino ebintu by'emikolo osuubidde nti babu agenda kujja ano ne Samantha era nga bonna tubalabye nga basanyufu babu nga musanyufu oba tukitwale nti babadde bateekako plastic smile omukama y'asinga okumanya kubanga obwedda bye tulaba nga babu ali mu kwebuuza ssente ze nateeka mu mukolo zaalazeewa nga sirina kye ndaba naye munnange obutaagala kuswala abagenyi we bazze oba munnange essanyu amaze na pretendinga n'alaga nti musanyufu naye ng'okutwaliza awamu ngenda kugamba nti babu tabadde musanyufu wadde n'akatono olowooza kiki ekigenda okuddako ku bulamu bwa babu kw'otadde n'obulamu bwa mwana muwala Samantha osuubidde omukwano genda kusigalawo osuubidde olowooza omukwano gugenda kweyongera n'okusinga gwe babadde nagwo oba munnange ebintu bigenda kubanga bikyukamu njagala nkubuulire olaba Samantha abadde amanyiira luli nga babu tannaba kujja mu bakadde be naye ate essaawa y'olwaleero nga babu amaze okujja mu bakadde be olowooza kiki ekigenda okubanga kiddako olowooza Samantha tagenda kubanga alinnya abantu ku mutwe kubanga olaba luli abadde abalinnyako nga babu tannaba kujja waabwe nga jesti babeera bubeezi bonna nga babu tannaba kujja kumwanjulayo naye kati waabanga amaze okumwanjula era ngenda kugamba tewali agenda kuddamu kufuguma nti omwami wa agi kubanga essaawa eno babu approvinze era atulaze nti asazeewo mwana muwala Samantha gwe yeetaaga era gw'asazeewo okubanga amuvinga onu ebikadde bya agi takyayagala kumanya kati neebuuza ttiimu agi mugenda kubanga mwekwatawa olw'ensonga ne bamulamu baffe be tubadde tulinamu essuubi abaali batugamba nti ttiimu n'omukolo bamulamu nabo batudisappointinze kubanga be bamu ku abo abaleese n'ekimuli oba okitegeera kubanga twalabako batenga ng'agamba come what may come rain come shine teri mukolo omukolo gugenda kuba tegubeerayo naye waabanga mulamu ne ku mukolo abaddewo n'aleeta n'ekimuli n'ayaniriza n'omukyala mu maka olowooza ttiimu agi kiki ekigenda okuba nga kiddako oba tukitwale nti mulamu ekimuleeteddwa okuba nga like ajja kuguna omukolo ng'alaba agi gw'alwanirira tafaayo nga agi alaga nti munnange naye yakoowa dda yamuvinga dda onu naye kwe kusalawo ajje eri ano ne mwana muwala Samantha oba asobole okujja okumwaniriza mu kika njagala mpe endowooza yo mu comment section ombuulire olowooza batenga kakika abala kubanga ekituufu kyo kiri nti we kubanga kuba jjooka Samantha akubye batenga jjooka oba amukubye kikumi batenga ng'alina amakumi asatu kubanga batenga yagambanga Samantha oba oyagala oba toyagala emikolo tegigenda kubaawo kaakati we wabanga babu amaze n'atuukiriza kye yali yasuubiza Samantha ng'omukolo guwedde kitegeeza nti batenga kati takyayina kyatugamba essaawa y'olwaleero Samantha omusajja y'amulina era nga ngenda kugamba kati babu yeesibe bbiri kubanga ebiseera ebisinga abakyala we tumala okukola emikolo abamu we batandika okugirayo kalakitaazi zaabwe buli omu n'atandika okugyayo obuze bwe naye Samantha obubwe munnange yali yabugyayo dda naye kati ne agenda kubugyayo ng'ali shuwa ng'akimanyi nti kati omusajja y'amulina era omusajja wuwe era nga tekyali muntu ajja agambe nti gana amaka ga agi nti oba watwala bba wa munno ebyo kati tebikyaliwo essaawa eno ttiimu Samantha y'eriwo essaawa eno Samantha y'alina omusajja ttiimu agi tebakyalina kye boogera era nga muli neebuuza battiimu agi tugenda kubanga tukola tutya twesonyiwe babu tugenda funa musajja mulala mu butuufu kiki ekigenda okubanga kiddako kubanga ye mwana muwala atuprovinze era n'amala n'aleeta omusajja we abakadde be oba taata we asobodde okubanga amulaba naye nze kyensinza okubanga neewuunya kwe kuba batenga eyali ttiimu agi ng'agamba nti nze ngenda kukulwanirira emikolo tegigenda kubaawo kaakati awo tewaabanga y'omu azze
mumaka gaba Samantha oba zemba Samantha chitegeza nti na yabera asaze diro chitegeza nti obukubagano bonna bwe babadde balina wa abantu ababiri chitegeza bumaze okubanga buvaawo era ng'essaawa eno ngenda kugamba wano womanyira omuntu akwagala n'atakwagala naye ekibuuzo ekiriwo osubidde Samantha agenda kukwatagana ne batenga oba obukuubagano bwabwe bugenda kusigala bukyagenda mu maaso kubanga ekisinga okuluma batenga era ekimutawaanya kwe kubanga Samantha yagaana okukola diiru ze tewaliiwo kintu kirala era singa Samantha yakola diiru z'abatenga ngenda kugamba nti singa bali bulungi era singa beesapootinga naye gwe osuubira obukuubagano bwabwe essaawa eno bumaze okubanga buvaawo era nga batenga amaze okubanga akkiriza kati Samantha nti ye mukyala wa babu obeera na kati still akyawakana kubanga omusajja w'amala okujja ewammwe munnange n'omwanjulayo kati kantu katono nnyo akasigaddeyo era nga nako munnange babu ajja kubanga akakola mwana muwala Samantha afuukire ddala officially mukyala papo ddala bannange si yeyeeraga oba ku luno tugenda mwongerako France Mikoro ndowooza kakati essaawa eno kyagenda okubanga yeetuuma kubanga ngenda kugamba agenda kuvuma buli muntu yenna bano batiimu Belinda batiimu batenga abeereeta nga temukoze appointment this time around temugenda kubanga muyingira kubanga mugenda kuba temulina mugole kye mumugamba naye nga ffe tulinze kubanga Samantha bamunona mu butongole oba munnange tebamunona oba mu process y'okubanga tebamunona batenga wagenda okubanga alukira ddiiru akomye omwana muwala agirwakuba munnange ne agi mukoowo agi tayagala kumanya agi tachayagala bintu bya babu era gwe oba oyagaza agi emirembe toyogera ku kintu babu at least no yogera omuntu omulala naye nga munnange si babu njagala mpe endowooza yo mu comment section ate munnange nange nsobola okubanga njimanyako naye nga batenga nga yenze wano we njagala okukubuuliza osuubidde nti batenga yandibadde awalanirako agi n'atajja ku mukolo gwa Samantha oba biri yabadde alina okubanga abiteeka ebbali najja munnange mu bakadde ba agi n'asobola sorry najja nawerekerako muganda we babu ziri zonna endooliito n'aziteeka esayidi oba munnange yakoze bubi era nga yaliddemu agi olukwe era wano we njagala mbuulize osuubidde nti agi w'anaaba akitegedde nti ne mulamu eyali amusapootinga nti dde wa babu ate y'omu ku abo abazze ne ku mukolo okubanga banona agi osuubidde nti nga bajja okunona Samantha sorry olowooza nti agi tagenda kuba disappointed agambe nti ate omuntu eyangambanga okudda mu bufumbo nti era ali ttiimu nze ate kati essaawa y'olwaleero y'omu ku abo abagenze okubanga bakyala obanga bakola emikolo ewaffe obanga bakola emikolo mba Samantha olowooza muli agi tagambe nti omukyala ono yali ayagala just kubanga nkozesa bukozesa kubanga era obwo bwe buzannyo bwabatenga obwo bwe buzeebwe aliwo kubanga akozesa bukozesa abantu naye nga congratulations tiimu Samantha era nga ngenda kugamba nti tiimu Sama and babu mmwe mulidde empanga era nga mmwe abaliko ekituufu kiri nti omukolo mwagutaddemu omusimbi abantu babadde bangi abantu balidde ekimere buli omu mu butuufu n'aseeteza bigere oba okitegeera naye nga tiimu Samantha mwabaliko naye nga mpagala nnyo bantu bange mwebale kulaba mwana muwala Sara bannange I really appreciate your support Mutonyi Carol Esther Lawrence bannange n'abalala nsiima nnyo byonna bye munkolera era nga temujjanga okwo omukama abampeera ebirungi byereere era nga mubeere bulungi.